Omuntu okuloota obutunda ekyo kiva mu buzadde obubeera mu mpewo z'omuntu. Kyokka omuntu okuloota obutunda kirooto kisinziira mu bulongo. Kyokka omuntu oyo abeerako omulongo magobwe era omuntu oyo abeerako obusibe nga buli mu bulongo. Obutunda buliibwa okusingira ddala emisota n'ebinyonyi. Omuntu aloota obutunda bwokka obeerako obulongo obwo. Kyokka waliwo omuntu asobola okuloota ebibala eby'enjawulo naye waliwo omuntu akugamba nti ne ndoota obutunda, ne ndoota omusiri gw'obutunda, ne ndoota nga ndya obutunda, ne ndoota nga nnonda obutunda. Obeerako omulongo magobwe ate obaako obulongo buno obwogerebwa nti nkoowoola abalongo ababuukira mu bbanga ne wansi bakinyonyi. Omuntu bw'atyo buli lw'afuna ekirooto nga kino aba alina okwanguwa mangu nnyo okunoonya engeri gy'agabulamu obulongo obwo. Era omuntu bw'atyo oyinza okusanga mu mirimu gye engeri gy'agitambuzaamu nga tegiganja. Bw'aba muzimbi aba taganja, bw'aba alina bizinensi eba teganja. Okuganja njogera ekintu eky'ettunzi ng'omuntu bw'anaaba omuzimbi ng'apatana nnyo, nga bamuyita nnyo, ng'akola nnyo, nga bamulaba nnyo. Omuntu alina bizinensi ng'etunda nnyo ye muntu aloota obutunda. Aba n'emirimu nga gyezingazinga, omulimu gw'akola gwezingazinga, babboosi be tebamumatira, bintu bwe bityo kwe tatunda. Era omuntu aloota obutunda buno ng'abulonda nga kyokka ky'oloose obeera obanjibwa okugabula abaana abalongo ebibala naye nga obutunda bwe busingamu obungi nga bw'okulembeza. Era omuntu bw'ati bamunaaza ekyogo, ekyogo ekirimu ebikoola by'obutunda, bikoola by'obutunda ebyo birina okubeeramu eddagala eriyitibwa omuyoola. Omuyoola mu lulimi olulala luyitibwa olumanyo. Abantu abamanyi olumanyo, kati olumanyo luyina amannya abiri. Olumanyo mu kituntundu ekisuubuzi oba ekifunyi luyitibwa omuyoola. Kakati kisinziira ogenda kulunaabira mu kkowe ki? Kulunaabira mu kkowe ki? Akati bw'oba ogenda lunaabira mu byanfuna tolunoga ng'oluyita lumanyo, lunoge ng'oluyita omuyoola. Era ogambe nti naaba omuyoola guno nsaba okukola nga nfuna nga sikaliza. Awo nno omuyoola ogwo gugattamu ebikoola by'obutunda n'ogattamu ebikoola by'enkwaso. Waliwo eddagala eriyitibwa enkwaso. Eddagala eryo so bano abagaba enzaalo baliwa ku bakazi ne balinywa. Abagaba enzaalo baliyita enkwaso, ddagala eryo. Kati enkwaso ogitabulamu eddagala eriyitibwa kanoonya n'oliteekamu obutunda, n'oliteekamu omuyoola ogwo, n'oteekamu omuzzanganda. Omuzzanganda abamu gwe bayita omusasa. Kati n'oteekamu akaddo ke bayita mavi ga mukulu, n'oteekamu akaddo akayitibwa akazunzanjuki, n'oteekamu akaddo akayitibwa nabbugira, n'oteekamu akaddo akayitibwa kayaayaana. Ku by'emirimu, omuntu ng'emirimu gikusumbuwa kyokka ng'oloota olonda obutunda. Okulonda obutunda kwe kudda emabega, okulondalonda obeera n'omukisa ogwakugendako ng'olina okuddamu okugulondalonda. Kyokka teweerabira nti obaako empewo. Naye ekyokuba nti oliko empewo tekigaana musawo kukuwaayo ku ddagala kunaabako. Ate empewo zinaakolebwa nga tolina ssente. Empewo zikolebwa ng'olina w'ojja. Eby'olwaleero si bya kuwaanyisa, eby'olwaleero bya nsimbi. Kituufu ono omwami ndowooza oba yeddira nte aleese obubaka buno naye nga ndowooza kakazi ke ke kabusindise. Kakazi ke nno ndowooza keddira ngeye. Kale kakazi ke muwulidde agonza omumiro nga bw'onooweereza muganzi wo obubaka. Kale kakakazi ke kano keddira ngeye ate oli yeddira nte. Balabika ndowooza baaluganda mu kitanda, bintu bifaanaganako bwe bityo. Manyi ne kano akakazi kano akawala nako tekawena. Kati balabika ndowooza beeyinako oluganda mu kitanda, ebintu bwe bityo. Akati omusajja ono ow'ente akaweerezza obubaka bwe. Alabika wa nte. Okitegedde. Kakati Omwami ono aliko empewo era yazirina okusinziira ku kirooto kye, era eyamuwadde obubaka buno Kabaka Ndawula ye yabumuwadde. Kati naye obubaka buno bugwa mu katundutundu ka bulongo, okitegedde, katundutundu ka bulongo, kubanga Ndawula yakulira ebyebibala ate Ndawula ye nannyini balongo. Kabaka Bulamu alina abalongo, Kabaka Mukasa alina abalongo, jjajjaffe Kiwanuka, Maama Nabusaana, Maama Nabinene baani balina abaana balina obulongo. Naye omukulu nnyini baana abeera Kabaka Ndawula, ye Ssaabalongo omukulu. Obulongo bwonna tugamba nti lwaliwo atudde ku bulongo, Kabaka Bulamu obulongo bwe biki, kituufu. Era nga bonoga nti amayembe ga Kabaka, tugenda tugamba nti amayembe ga Kabaka, naye amayembe ga Kabaka ani yagaleeta? Yali Muwanga. Muwanga yaleeta amayembe, yennyini bitongole by'abasirikale byonna Muwanga, okitegedde. Kati kiringa bw'onoolaba Museveni. Museveni nannyini magye yagatendekera ye yajja nago, ate alina ne ge yasangawo ng'awangudde olutalo, agawanika ne gabeera ku sayidi ye. Kati Museveni yennyini go. Kati mu kitundutundu ekya gavumenti wakati mu Uganda, Museveni ye Muwanga, okitegedde. Kati Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri, Museveni yaba alina okukuuma obwakabaka obwo. Kati amuweereza amagye ge ate ge yeesiga. Kakati ne kino nakyo bwe kiri. Kakati mu kitundutundu kya Muwanga ye yajja n'amayembe, era ye nannyini kitongole ky'abasirikale kyonna, era ye w'amagye omukulu. Kakati bakabaka amayembe tugenda tugaba ga Kabaka. Kabaka alina amayembe ge, dipaatimenti emukuume ebeera naye, Kabaka Ndawula, Kabaka Mukasa, Abasese balina amagye, buli kimu, naye amagye Muwanga yajja nago. Kakati n'obulongo buno bwe buli, buli oloota abalongo bonna aba okulya ebibala, bisikuiti, biki byonna, obulongo bwonna bukuŋŋaanira wamu mu kitundutundu ekya Ssewamala ne bubeera obwakabaka Ndawula. Era abantu abaloota ebibala biki biki byonna bendobendo eryo obaako obuyinza bwa Kabaka Ndawula, okitegedde. Kati ono omwami aliko obuyinza bwa Kabaka Ndawula, yamuloosa ebidaala by'obutunda ng'alonda obutunda ng'akola ki. Kyokka katundutundu ako mu bulongo bwa Kabaka Ndawula katundu ka magobwe, aliko omulongo eyeewalula. Era omwami ono ateekwa okuba ng'atera okuloota ku misota, okitegedde, atera okuloota ku binyonyi, ebinyonyi ebibuukira mu bbanga n'enkoko, okitegedde. Kati omwami ono alina okufuna first omwami ono nga tannakola mikolo egyo n'okunaaba eddagala eryo erimu ebikola by'obutonda. Omwami ono bw'aba nga abadde atambudde ku musawo, alina okufuna eddagala gye twandiise erimutukuza ennyama. Ekyo nno nsiba nkibagamba n'abasawo ab'enjawulo balina okuwulira ensonga eno. Omuntu yenna ng'agenda okukola ekikolwa eky'emirembe, ekikolwa eky'emirembe, n'abasawo bonna nsaba bwe baba nga badde bawuliriza eddoboozi lino, omuntu yenna ng'agenda okukola ekikolwa eky'emirembe, tugambe agenda kukwasibwa kibbo, agenda kukwasibwa nsawo, tugambe alina omukolo gw'agenda okukola, yandisoose nga kunaaba ddagala limwambulula, eddagala erimwambulula, ate nga si lya lunaku lumu. Omusawo wenna ng'oyagala okukola ekintu kyo kiveemu bulungi baleme kukuvumirira. Omuntu ono ng'agenda okukola ekintu eky'emirembe nga kya mpewo, yandisoose ng'okunaaba eddagala olunaku olutali lumu, kale waakiri ennaku 2, kale waakiri 4, abeera asobodde osobola omuwa ery'omwenda, kubanga omwenda gwe gwabalangira, omwenda gwambulula omuntu nakkiriza n'akakasa n'empewo ze zennyini ne zisembera, sobola n'okujja ne ziramula zokka. Omuntu tatuukira kukwasibwa kintu. Kati omuntu ono nga n'akola omukolo guno yeetaagayo ekyogo, n'amala okunaaba ku kyogo, oluusi ndowooza nga kirimu ne ku mwenge, bw'atyo mazzi gakulukuta ag'empompogoma bwe bityo, n'anaaba ku ddagala bwe lityo. Kati bw'alimala, omwami ono yeetaaga okuwa eddagala nga lirimu omuyoola, nga lirimu ebikola by'obutunda, nga lirimu ddagala eriyitibwa akanoonya, nga lirimu ddagala eriyitibwa omuzaŋŋanda, nga lirimu eddagala eriyitibwa omuwanula, nga lirimu eddagala eriyitibwa akazonzanjuki, nga lirimu eddagala eriyitibwa akayaayaana, nga lirimu eddagala eriyitibwa nabbugira, nga lirimu eddagala eriyitibwa, waliwo akakolo ke twerabidde, kakolo ke twerabidde, akazonzanjuki tukoogeddeko, nabbugira tumwogeddeko, kakolo tukeerabidde, tukeerabidde. Kakati ebikolo ebyo omwami ono n'abinaabira mu ddagala eririmu amata, Okitegedde? Eddagala eryo ne baliteekamu amata nga maka. Okitegedde? Kati eddagala eryo erimu amata, bw'aba tafunye mata anaaba mazzi ga nnyanja. Kakati omwami ono n'alyoka atwalibwa okugabula ebibala ebyo. Ebibala n'agula ebibala eby'enjawulo, naye ng'obutunda bwe busingamu obungi. Sinakindi asobola okugabula obutunda bwokka, naye nga tekisoboka, alina okuteekamu ku bibala ebirala. Kati ebibala ebyo waba abigabula, alina okugabulirako amagi. Ku balongo bali be twogeddeko abeewalula, alina okugabulirako amagi n'ekibya ky'amata. Kati omwami ono takoma okwo, alina okufuna entungo n'obulo n'omuwemba, kubanga omwami ono Munyarwanda. Ate nno liyinza okuwakana. Kati liyinza okuddira akakazi kaalyo kano ak'engeri ne likagamba, omusajja nalabye bantu beeyogezayogeza, omusajja oyo yeeyogeza, kati oba abijjawa? Ffe waffe tetuli Banyarwanda. Kati oluusi nga litya kano akakazi okulikyawa, kano akakazi ak'engeye. Okitegedde? Lisobola okkeekalizaamu. Kati nze njogedde, ne taata waalyo tayinza ddigamba ekyo. Kati nze ndibuulidde, sirimanyi siriraba nko, naye nze ndibuulidde Linyarwanda. Okitegedde? Jjajja waalyo yava Rwanda. Kakati mu bbendobendo eryo lirina okufuna entungo n'obulo n'omuwemba. Kati lirina okufuna haafu kiro ey'entungo, lirina okufuna kiro ey'obulo, lirina okufuna haafu kiro ey'omuwemba. Kati ne libikyaŋŋaanya wamu mu kibbo. Kati ne ligenda nga lisiga, ne ligenda nga lisiga, ne ligenda nga lisiga, ne ligabula abalongo ababuukira waggulu ne wansi, ne ligabula n'abachwezi, bajjajjaffe abachwezi abava ebweru wa Buganda, ne ligabula, ne ligabula, ne ligabula. Kati eryami lino bwe limala ebintu ebyo nga libadde lisiibulwa ew'omusawo, lirina okusiigibwa ku muzigo mu feesi ne ku mubiri, mikono, ku magulu, bwe lityo. Era nga balisiiga, omusawo alina oddisiiga ng'aligamba nti genda ogonderwe embeera, omuzigo gwe mugonza nsonga. Okitegedde? Kakati eryami lino kyekyo, eryami lino lyeddira nte. Oba mpulidde erinnya lyayo lisookerwako sse, sse lirabika ndowooza li boyfriend ly'akawala kano. Kuba si lya nnyina. Kale kaakati weewaawo ligenda gamba omusajja ono alingiriza. Kati okulingiriza kibi. Weewaawo akukuume. Lisodde ne dduna Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.